Masanyu merero okuvaako wali mu kibiina kya Nuupu oluvannyuma lwa Joyce Baagala okulangirirwa ng'omubaka wa Mityana omukyala atuukiridde ng'era ne muganda wa Bobi Wine Fred Nyanzi naye alangiriddwa nga MP wa Kampala omutuufu atuukiridde. Tosubwa katambi maaso awo Masanyu merero okuvaako ku ludda eri ewa RAP wamu ne munne Bindeeba okwanjula kugenda mu maaso olunaku lw'olwaleero ngenda bambi kuleetera maaso awo ye comedian Amooti avuddeyo n'ayimba oluyimba ku nsonga y'ebbeeyi y'amafuta eyeekanamye ng'era oluyimba luno alutadde mu lulimi Russia. Ebya Sefuko ne Shei Wumalu bikyalanda tosubwa katambi maaso awo gye baliko gy'otuusizzaako engalo olunaku olwaleero kansuubire buli kimu kikutambulidde bulungi oludda eyo. Mukama Katonda yebale kubanga akunkumidde ate okubanga okyali mbalamu olunaku olwaleero tube nno nga tukimwebaliza Mukama Katonda ekyo kuba munnange bangi ababaddewo olunaku lwa jjo naye ng'olwaleero tebakyaliwo. NCTV ugikoli gw'omupya nkusaba ogende mu maaso obeere ng'osubscribinga ku channel yaffe eno oteekeko akadde ako ate osobole okuba ng'omanyisibwa olwemba ntadde video empya. Genda mu maaso likinge okomentinge ate osharinge. Masanyu merero okuvaako wali mu kibiina kya Nuupu anti omubaka omukyalo wa Mityana Joyce Baagala olunaku lwaleero agenze mu maaso n'okulangirirwa ng'omubaka omukyala atuukiridde. Jjukira nti yali yatwalibwa mu mboga omukyala amanyikiddwa nga Judith N'Abakooba ono nno ng'alumiriza okuba nti ono akalulu yakabba era nga ye yali omuwanguzi omutuufu. Naye munnange olunaku olwaleero kkooti ejulirwamu egenze mu maaso n'okumulangirira Joyce Baagala nga omubaka omukyalo wa Mityana Ayanjudde nga ne Fred Nyanzi ng'ono muganda wa Bobi Wine agenze mu maaso n'okuwangula Muhammad Nsereko ebadde bavuganya mu kifo ky'omubaka w'e Kampala ng'era ono agenze mu maaso n'okulangirirwa ng'omubaka w'e Kampala atuukiridde. Bwe bityo nno ebibadde oludda eyo gabadde Masanyu merere ye Amooti agenze maaso n'okuyimba oluyimba olukwata ku bbeeyi y'amafuta erinnye mu ggwanga lyattu Uganda era ng'oluyimba luno alutadde mu lulimi Russia. Kankutereka akatambi ate osobola okuba nga naawe omwewulirirako. Nyaba artist bano nyaba comedian tukoleye kiyimba nasaba Putin otumwegayirira atege ave mu byokulwana amafuta ge tumona abeno ba artist abali mu third world bali mu first world third world tubona abona nnyo simba kigenda kiti Putin gabadde Masanyu merere President Yoweri Kaguta Museveni ng'atuuka e Rwanda mu kakiiko ke yagenzemu Chogamu soko birabirako nga ebyabadde oludda eyo nga Banyarwanda bamuwaniriza Masanyu amerere ate nkomewo nkongereyo n'amawulire amalala mangi. Leo munyamakuru umusista
Reba kiriya gisazi reba ariko bagiye kugifata reba ariko reba yahagaze reba none bibere Nyabugogo reba baje pe hano reba ariko ko bari kugenda reba ariko nikakuri mibere Nyabugogo. Masanyu merero kuva ewa repi ne Bindeeba nanti okwanjula kugenda mu maaso olunaku lw'olwaleero naye jjukira nti okwanjula kuno bagambye kugenda beera private si buli omu nti agenda kusaalimbirayo kobeere serebu superstar baba nga tebakuwadde kaadi totawaana bano nno munnange bagenze maaso n'okuswaza abadde balowooza nti ebintu byakusaaga jjukira nti bazze babogerera ebintu bingi esimanya Bindeeba nga bwali omwenzi naye rape asobodde okuguma munnange ate n'asobola okubanga batuuka ku lunaku luno tubasabira nno buwanguzi okuvaako oludda eyo nja kubanga nkomawo ate nkwongereyo n'ebinaaba bigenze mu maaso ku mukolo nga bwe gunaaba gutambudde. Ate ebya Ssefuko ne Sheewumalu byo bikyalandira ddala jjukira nti Ssefuko yavaayo n'alumiriza Sheewumalu okumukwanira omukazi teyakoma ku kumukwana bukwanyi wabula yalumufunisa n'olubuto Sheewumalu yagenda mu maaso n'okukuba Ssefuko mu mbuga naye ne Ssefuko teyatudde yagenze mu maaso n'akuba Sheewumalu mu mbuga era yamututte ku poliisi njagala nkutereka katambi ate osobola okuba nga obyerabirako nga ebyatambudde oludda eyo nga sinnakuteerako katambi nja kusaba ogende mu maaso subscribinge ku channel yaffe eno okomentinge olikinge ate osharinge nja kusaba Mukama Katonda abankumire tuddemu tusisinkane nate mu vidiyo yaffe n'abezzeeko kankulekereka katambi ka Ssefuko ne Sheewumalu ate naawe obyerabireko nga ebyagenze. Dawa polisi. Wewe wana. Si wewe wana. Kumugoma bwena basafukali ko ayinza okuba yali mudirwe ate jeno jiza bachikyuse bonna njogere nabo olifu ngatwala sheka uma kisoboka safuka jasigala pate bagame seka jatu apo kalinya sokeze eno ejja kalinya muganda wa
Mwana njigira mu bidooke. Omwana avuga agenda awe. Tembere mu maaso ffe.